Ba Peter Dr. Kansi wali de mu magezi musibye mu kyabatabane bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange amalagalaga lumonde oba lumonde mwana wa maama edde nnyo tumanyi tuno lumonde twamugoyangamu omugoyo era nga mu kyalo ffe abakulira mu kyalo eyo mu bajjajjaffe baddiranga lumonde ne babeeranga bagoya omugoyo n'otyo omugoyo g'amazima n'ogamba g'amazima omugoyo guno guwooma naye nga tetumanyi migaso girimu malagala ga lumonde oba nga tumanyiiko egimu abangi kummwe mumanyi tuna amalagala ga lumonde gasika enfuli kituufu gasika enfuli g'amazima ne gaziviirayo ddala era ebigaga ne biviirayo ddala mwana wa maama amalagala ga lumonde gamenya omukazi wabeera nga gamazima atuuse okwagala okuzaala asobola okubeera nga gatuulamu oba okugatawaaza wansi naye side effect gy'asobola okufuna ku malagala ga lumonde obuzibu bwe gayina omukazi wagamenyesa mwana wa maama gazigazi ya nnyo emmana tegagaziyiza bitoke byebigwa gayinza okugaziya ne gakufuula kibenseni nga ggwolyawo kibenseni era woteefunza mwana wa maama oyinza okumekereza nga erinnya lye bakutuumye gweyo gyoyita oba bbawo lyakutuuma eyo mu nkukutu nga gaba g'amazima mukazi wange kibenseni oba yeti yeewulira naye nga g'amazima amalagala ga lumonde woobanga okukosezza bulungi gasobola okubeera nga kakujjanjaba endwadde nnyingi mwana wa maama amalagala ga lumonde gano oba ebikoola by'amalagala ga lumonde mwana wa maama bijjudde migaso okwekutula egitabalika mulimu abantu abayawula ebibiina oba bayawula movement ku bibiina mwana wa maama ng'alina olubuto olunene nga g'amazima akabuto kalimu ebiwuka ng'era ku kyalo bagamba egundi oyo yafuna ssente naye ng'ebiwuka bebimuli mu lubuto era nga bagamba agundi yafuna ku ssente ng'olubuto lumeze n'alaniko okubeera ng'amwenya n'agamba g'amazima mukama nnyongere naye nga talina ssente z'alina naye ng'ebiwuka bimuli mu lubuto ng'ayawudde movement ku bibiina n'oli n'ayawula movement ku bibiina naye nga yalowooza agaggawadde kumbe bwavu w'omusensero okwekutula mwana wa maama tubeere erefe amalagala ga lumonde gano gasobola okuggyako olubuto mwana wa maama obanga oganywedde gasobola okulongoosa olubuto luno ne luviirako ddala g'amazima n'obeera nga olina kafulaati kabuto njeera omusajja waaba akakutteko obanga omukazi akakutteko asobola gatino g'amazima omusajja yakula bulungi ono abulako okufuna 6 packs naye ngaera tuziina naye nga olubuto teruliiko mwana wa maama amalagala ga lumonde gano osobola okugayenga bw'omala okugayenga gattamu omubisi gw'enjuki teweerabira gattamu enniimu gagenda kusala olubuto gakusala olubuto obeere nga tuyawudde movement ku bibiina birala mwana wa maama abangi mugamba people power koyinza okumekereza nga g'amazima nga gawudde movement ku bibiina nga g'amazima babuuza ali mu kibiina kyoyo naye nga g'amazima nayo tomanyi kibiina kyolimu anti olubuto lwonna otakulira eri gasobola okukuyamba okusala olubuto mwana wa maama amalagala ga lumonde gano w'obeera ng'oganywedde gayina vitamins nnyingi era gayina calcium mungi gayina magnesium gayina iron gayina buli kimu gayina vitamin C gayina vitamin B D waliwo ne gye bayita K mwana wa maama gasobola okubeera nga gakuyamba okubeera erethe nnyo mwana wa maama amalagala ga lumonde gano omanyi tino gaba bw'obanga oganywedde gasobola okulongoosa immunity system yo nkyogedde mu luzungu mwana wa maama wobeebatyo bakiyita kuba siri muzungu immunity system gasobola okuba nga gagirongoolesa ddala mwana wa maama gw'ogamba tino g'amazima wentuuka mu kaboozi ako g'amazima nkuba kimu sikyayima bulungi nnyo ku malagala ga lumonde mwana wa maama gasobeka kuggulire ebirabo ebingi mwana wa maama amalagala ga lumonde gano gasobola okubeera nga g'amazima okaddiye ng'era bagamba omukadde oyo akaddiye alina n'enkanyanya naye g'amazima tawulira nga wenna olumbukubugu nga omanyi omukazi omukadde oba omusajja omukadde g'amazima waakaddiwa batandika okukufuula ekintu ekiri awo ekikanga obukanza abaana nga bagamba tino omwana waabanga akaaba awo nga bagamba gundi tukuyitire jjajja gundi akulye anti wafuuka ekikanga abaana enkanyanya zikufuukidde zike nga wena wenna enkanyanya zikufuukidde zike mwana wa maama tewerumya muto kutandika kubeera nga bakangisa abaana lwaki bakangisa abaana ne bagamba tukuyitire jjajja gundi akulye omwana akutunulako n'akaaba enkanyanya zimutiisa mwana wa maama ddira amalagala ga lumonde okusooka ogasekule bw'omala ogasekula teekamu omubisi gw'enjuki siiga ku feesi bw'onoosiiga mu wiiki emu oba wiiki bbiri enkanyanya zigenda kuba zitandisa okukendera gy'onookoma okusiiga enkanyanya zigenda kuba tezirikeera nga bagamba tinooyo omukadde anyirira ng'eyali akukangisa omwana
akwe gomba agamba chino gamazima mukadde gundi gamazima akoze saachi kumbo liku malagalagalu mwende gamazima gukoze sa mwana wa mama igwe agamba chino mulimu abakazi gamazima ngabali imbuto nainga olubuto lugurumba gurumba nainga olubuto lwe gamazima ayeti so mwana umanya abakazi abayine imbuto abo bada nuko kubera ngabagalo kunyiriza nnyo gundi ya toyeyo etakale toyi baba bagala nnyo delia mwana wa mama olubuto lubalu lumugurumba mwana wama uobena ngurubuto luku gurumba funa amara gara garu mwonde unofuna amara gara garu mwonde nyuako katono toga nyuako katono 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 gaso uloku makingo mwana ukubira elethe dana akulida ngurubuto lungali elethe nabira nga gama zima akula ngero mugeno mozara nga gama zima mugezo ukwe kutula nga simu siru siru amara gara garu mwonde uobena ngurubuto luku gurumba lunaruna ngure toli toli burunji gaso uloku zo mwana umburunji urubuto nubira nga teluso blako ngurubuto teluku gurumba gurumba amala gala galu mwonde mwana wa mama gwa ina gundi, aina gundi, aina chi, aina alusa. Mwana wa mama weku wata amala gala galu mwonde. Nga alusa zikuru mwokwe kufuru. Nyua amala gala galu mwonde wiki emu. Ugenda kubola bie wenja ulo kubaka genda kozoru buto. Tuwela bilo gata musere, tuwela bilo gata mu ogundi, tuwela bilo gata mu kamunye. Tuwela bilo kugata mu echibulankulata. Tuwela bilo gata mwevu, fumbo nywe, osogulu sekula na mandagu, na guna uga fumbida mu, mwana wama gata mumu visi gwenjuchi, gugena kubeda nga bikuru ongo soru vute bichafe vini murubuto vene vena vifurume, mwana wama mwele elethe, wena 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 wene tama nga gama zima, ngetamu mwana ya gara desu na usunyi, ngetana marinyi rido kwe kutula, amanye bambita Dr. Kansi walirorede mu magezi dating site jeri osobola kugenda ku Google noteka mu www.kansiwadate.com signing app gamazima eno dating site eje tugenda okusomesezanga era ngenda kusomesezanga yo through chatting room omu mutugenda okusomesezanga mutugenda okubulizanga ebibuzo era mutugenda okuyigiranga ebintu ebisinga mwana wa mama saini nga ini taniko kubela ngo gata kemi kwano nga wono gata ku Facebook eno dating site ya mwe mwana wa mama ina kusaini nga apu o ina kubela ngo okulieti nga account nga okulieti nga Facebook weyo ngera okulieti nga Instagram weyo mwana wa mama eno dating site na jikole demwe genda iyo otaniko kubanga ononya neiba wa inzo kubanga ononya musajja neiba wa inzo kubanga ononya mukazi olabo emwe gwako nemwe sabula nga tukoseza transport agenda kutwala bali gamazima nga mwesabuli dawe era mwetegeredde ku dating site neiba wa yagala mukazi neiba wa yagala musajja olabo emwe gwako nemutaniko kubira nga mwe kubazima mweno nga tutadde mu transport gamazima nemwiria ati nemuzala na abana dating site chigeno tulichilegena kusobulo kubela ngesembeza neibawo neibawo emu sembeze kumpi osokomu kuba amanda ugendo kome kereza nga gama zime vivuza vivuza wibina abuza labakatuna wale ite chileche nkuba na iso keto nye echiro mpeo na iso kukufuwa kwe kutula ugendo kome kereza gama zimangu ozinye ngele muza dena abana sinu abana nubameka abana temuza debana na inga dating site ya chilesi ya kansi wa dating site ntunde dagala ya manyige chisajia ntunde dagala ya mazige chala ntunde dagala eligeza kabina ntunde dagala eliza wa petaite ntunde dagala eliza we bere ntunde dagala chini te bedroom isha bawo abarigabariga muko mkazi wa abarigabariga muko mwana wa mama yangu wa mangu sangibwa chitene te bedroom kurugudu nwentebe opposite ne boda stage tuwela bido genda oku genda ku www.kansiwa.com iyo wali ya misomo enkuyanja minji nyo kwe kutula soma oige oku hige tekuko mamwana wa mama tuwela bido kusubscribe inga chano ya angenu amanya bambita Dr. Kansi waliolede mumagezi bambita Dr. Kansi waliolede mumagezi musibi mchaba tabani bange neba wala bange wane bazukuru bange amala gala galu mwonde wabalu mwonde mwana wa mama ede nyo tumanyitu nuru mwonde tuwa mgoyanga momo goyo elanga mchale fabakuli na mchale yombajajafe badiranga lumonde neba belanga bagoyo.